Zabadde ssawa nga mwenda ez'emisana ekimotoka ekyetisse amafuta ne kiremerera omugoba wakyo nga kituuse mu katawuni ka Kigoogwa ku luguudo oluva e Kampala okudda e Bombo. Okusinziira ku baabaddewo ekimotoka kino olwagudde abantu ne batandika okudduka okwefunira ku mafuta. Mbu ddereeva yakanyizza kubalabula obutasina mafuta gano nga buteerere. Ng'akuba engombe ng'alajja n'okumuviira ne tuvaayo ku mapiki ne tumuviira naye emmotoka n'emulemerera n'egwa. Yavuddemu n'agezaako bagamba nti nina amafuta gwokya mugaveemu temukola ki emmotoka ya petrooli. Abamu ne bagaana abamu ne basigalawo. Wayise eddakiika ntono nnyo ekimotoka ne kibaluka bonna ne babengeya. Ebadde eyisa emmotoka endala ebadde eyambuka neeva ku luguudo neewaaba musa dereeva waayo n'alemezaamu eŋŋombe abantu bonna ne badduka ne beesega n'agikuba ekigwo wali bwagikuba ekigwo wayise eddakiika nga kumi. Abantu nga beetala basena amafuta oludda amafuta ne kakwata omuliro omulundi gumu. Kuliko Richard Vuga, kuliko nani, waliwo nono Musoga, bali Tone ne Luyima bangi abamu tetunnabategeera budde buneeno. Amaduuka agali okumpi gonna gaayidde n'ababadde munda omu abadde n'abaana abato baalugendeddemu. Twategedde gwavuddewa gwavudde ku motoka oba gwavuddewa naye ng'abantu bo bakoseddwa ebyo ebintu byabwe bifudde bingi n'abantu ne bafa. Abamu bali malwaliro tetumanyi gye bali kati tunoonya banoonyi tetumanyi gye bali. Wabaddewo omusajja yabadde wa booda n'asena ebbaafu n'agitwala n'adda ne famire ye bonna bagiiriddemu. Wabaddewo omuvubuka yabadde waggulu nga yasumulula tanka y'abantu basene yasiririddewo. Okumala akaseera akawera ekitundu kyonna obwengula bwakyo bwabunye ekikka ekiddugavu. Poliisi ezikiza omuliro yagenze okutuuka ng'abantu abasinga n'ebintu bifuuse bisirinza. Bano abazze okusena be basoose okufuna obuzibu amafuta ga getting in contact with fire and caught fire, so the whole place was engulfed in fire. Bano batandise okunoonya emirambo nga bagiteeka mu biveera wabula nga kizibu okutegeera omuntu. Ttiimu ya forensics ekyaliwo tukyanoonyereza ku scene okulaba nti tujjawo tufuna obukakafu obw'abantu abasobola okuba nga bafiiridde muno. Tutuusewo awabadde njega eno ku makya ga leero nga waliwo n'ekigambibwa okuba engalo z'omuntu ze tulabyeko. Ono yabadde muntu yambulako ekintu kye. Poliisi ekubirizza abantu bulijjo okubeera ewala naddala ng'ebimotoka bino bifunye akabenje. Banaye twewala ebifo ebibeeramu accident singa zino. Emifundo ezisinga abantu bwe balaba accident bo badduka okutuuka ku accident eyo gyeri. Soza Nanyanzi agafeeyo ku Spark TV.